Aha, mwebali dedala mwena abasubudu kubanga ate mujja okuvuganya lunaku luno olwaliro bwana abaligeya achiva wandera waiswa ziraba nebogere tugenze nokumaliriza nga omukulu achiva afunye points zibadde biri na mbirira wandera afunye points zibadde satu baligeya points ziri musanvu ziraba points ziri munana Bwana bwogebogere alina points musanvu yafunye yase bibozo byabadde bisatu nakwata counter attack namba ne bamutema obone wabadde busatu points 10 ne bamutema satu nasigaza musanvu ziraba points ziri munana waiswa points 10 na musanvu wandera points nya achiva points 2 baligeya points musanvu chitegeza ntitulina olutalo wakati wa baligeya ne bwogere mudola jetu olaye dakikeemu Just 1 minute. Tusobole okubanga ensonga eno tujigonjula. Kale, chiterezeddwa. Baligeya, points ziri musanvu. Achiva, points ziri biri. Wandera, points ziri nya. Waiswa, points ziri kumi na musanvu. Ziraba, points ziri munana. Bogere, points ziri munana. Chitegeza, kati utauli wakati wa ziraba. Nebugiri tujja kubafuna tusobola kubanga tufuna ati e oloza bumbite bayisewo waiswa ziraba nebugiri bageze ku mutendere oguddako wadde bonna benkanyekanye points owokubiri n'owokusatu then baligeya abukute kifo kibadde kyakuna wandera kifo kyakuta na chiba kyamugabana akadeka tukute tulina okubanga tugata kubasajja abeyiganga ensonga bwe zitambudde tulina omukulu waiswa Ziraba nebogere crown yeddako mwebali nyo mwebali yeddala unaku wagwencha abakungu abagenda okubanga ate munaye ababira wano tujja kubategeeza wali mu program pepe tolwakadde okubanga ate katukuteka tusobosa kubanga wano tusukawo